Zemba mulamu mwana wange ku myaka nanga alaga bisambi ndikoze pata mujje mulaba ekisambi obuga mulaba ku kisambi bwoddayo ekisambi kizadde abaana musambo kyakirage kwaka. Orusi nandigambye naye zali okuswala kifolopinge bagaye nti abantu bagenze nengenda ne musimba busimbi ruyi nesa sura meza yange abantu bisamba kali ne mwambaliza olwaki wacha ayinza okukola bino ku myaka ana kalubi nti tuzo tulage kubisambisambi kyebyo nakazadde wegwanga. This is the final channel. Be in the know to China President Calvin Kayanja. Calvin Kayanja, Immigrant Care Services. Go and I got a game day with Makuba Matufu. The numbers are Simu Zidaba, Bakubide, Simu, and they want to Kuba Misana. I want to have a new Chiron of Malaki. I guess my watch about Kubechiro. But guys, took a Kuba Kusawim, Pakasawim. Inti olwaleero bannayuganda bafunye machuwa mayindi lwaki COVID ayegeja kukuziza mungu kubongo jukira basama aba basama za nalero bagendanga ne bafubutukeyo nobwa ne basama alirawa ne bawunzike nga batusamaziza ne bebetende sente bwebakola red carpet party. Nibayo ulo musembi okuva mufe. Anene wadayo na mbuo. Uyee, mwabete ende sente, chechi koze saa. Pate ngoiko wala bana Uganda ukurete sente, joli. Kata bana Uganda wakuse. Kwa wadayo biru ya pate yo. Ushtekela? Biru ya pate wajuhuli de. Milioni ta. Milioni sa. Milioni yomuti tuundu. Ngatiche ogendo funamo. Kutula hapo ku swimming pool. Nora wakuizambi vya Zari. Zari ya ina problemu ya mu. Kupaka tie miaka jete jiche alimu trend yezo. Zari ya mukandi wa mukandi wa neda neda kwa kati mwenkubuza ndi Zari akola mulimuchi Zari muyimbi Zari ya singo bulungi wano chekere. So Zari ya chamuleta mu trade yenu yali bawe businessman socialite agaba sente musasanyi wachi wa sente wetugabi wetutegererani Zari yo. Kati Zari yeye alemo kwezi ulamu ekintu nokukola ebintu ebya makuru ebimutunda mu public. Kubapo obuza ndi Zari chichi chokola ulichi. Zari dero mula bakulango e Kenya eyo ogwa pampa. Zari mu Kenya Tanzania wa amani. Ati labayo mu Tanzania baba muri organizing akubantu yafumbirwa ko kwani. Diamond. Bratina. Amaji kazali go naka tambulika kumusajja. Ati labayo Zari amaji giga kwekona ku bantu. Ku basajja ndi abaddeko na basajja ba amani. Na ye na remererwa yo kwe creating amwe ekintu ensiku eba emuliko organizingira. Zari oli mutufu. Kwazali nga tatu najjawa. Abadde na kalizi ka badazunga na. Kamkwata ku mabina, kamfukamiza, kakalisa. Bwatyo katugoga mata amaji gazali gava ku Musa. Ashitegera. Ati katugwe nkubuza kwezali omumanyingani. Nakugambye omumanyingani nalulunji. Nalulunji bakutuma aba aine mpaka za nalulunji yali awango de wano. Abera yo mu Miss Uganda. So kobe ku byempa kanza. Aba wangule mpaka bande mu kutegeera. Bakugamba ndi atoli namba 10 yasemu ali na kavu hipo mubiri tawangula nalulungi ne wakuletera omusajja omukazi nga katono weka ati kawamu kati boboli ko organizing aba nalulungi mu jemu kubata tasobola na qualifying mu nominations kumuteka mba nalumya kati gomburi le gwo mumanyinga ki kale nalumyanso kati nalumyanso Zari abe myaka je ba Bobi waini miaka ana plus abe miaka je base bachuka ne bagenda mbintu ebigase gwanga ye na asigala hiyo acharo oleza mpate ebyo kati byadde kubasuna beni
Eze kubulira ensinga gwanga Uganda zali tumu expecting amwe ebintu ebya makuru ebitali ebyo oyogedde ku zali ne Bobi Wine ku internet kuno bagamba zali kasita yavayo naalumba president w'abantu Bobi Wine ngamusaba credentials awo yavo kugwa kwa zali eno ati laba omujiji kugenda kuchuka omujiji gw'abazali Myaka naba Bobi Wine ogwo mujiji mulala gugenda kuchuka, gugenda kuchuka. Kati bibakola yesali aloza byakola nga Myaka 2 mwetano. Achaya galabikole ne ku Myaka na bana bakuleka da. Za bwa ugora beti sambi cha zali mungumenyere wana bana bayine bisambi bi. Gwe zali acharoza byakola ku Myaka 3. Kulaga bantu bisambi kwetega kubasajja naye kona kona kubulyomu nabera wamanya chasobola kubikola olwaleero omanyi abantu boli nabo mu AGM bwe bagenda bakola ebintu ebirala gwe nosigalayo mu kimwakolanga luli bazali osemba zali atamulana na basilivi ya woli bakola kyo olwaleero silivi ya woli aliyo wa mwelf creation ayi namubiru endongo yajivako naye basemba okulaba nga lwanira taka osegera Juliana kanyomozi bawo mula ositegera Myaka gana Juliana avayo mu charities Myako ano chatulaga kisambi kisambi kicho tulaga sali kisambi kicho tujude kwa gromu kabono bana bameko tulaga kisambi mubamu ebintu ndio ngambi president ya jagamba zali yatamuzo huko teka kankubulire zali ekimusula siba na Uganda botamwagala siba na Uganda botamumanya naye agreement bo buliro bakuleka buliro eri branding be yubulira mu bintu ebigasa abantu gwe nosigala mu katemba ni kasasiro kuba toyiza kungamba akola ki buza Azali mbulira yezali yani oyo yadi zali na ntale zali na ntale socialite akola chi alanga pampa atika tikulanga pampa maya alanga mizige ebyerusa TV zona te kuliba kubabulango buli akaja yabako kulika goroza ndi buli akakuba abako ne chadi wano mu Uganda so zali ensibwe baye kuyamba kubo bulanga ndi kali bangulira chi zali ensibwe yemiyamba na kuona kubanena banene bavawo abanene bwe bavawo yali ayino kweno nyamu ekintu nti ngabantu bwe bantegedde ngasiza nti egwanga singa yakoze charity gwokimanyi nti nagamba nti as a meza singa yazitaddeyo nga za charity kuyamba bantu twandigenze ne tujula Nebwe twetegereza nnyo ne mu COVID twali tusavingira wano Uganda. Bete nde sente bali South Africa. Bwe bavuge moroko ezirika amanyaga abo twamunonyano zali twamulabako. Zali ambulire fe badijja abayimbi ba cameraman ba bouncer bantu watuwayo wadakaunga. Basomesa bali bafiira wanenjala. Gwenga mama abakyala b'embuto bakyala abaki gwenga mama toyinza na gamati abantu bano tubaddukirire bwetuti. Era yagambye ekiwogeze. Njala temuina lwa Ati kati abayo ife chitwogeze cho njala mama mwabente ende sente wane njala yali etutano okusinga olwalero gwe otegekedde ekivu tetwakula abo otudukirira Zali oli mutufu njala na ye kitufu kya nyini mu bantu abayala lwaki moya gali sente bumba mwete ndo bugagga muwe muwi bantu lwaki mubakola mu ensimbi abantu bali wano mu covid nga bafo bwavu zali ye wamulabako yali mmienga nebivana nitachabye kubya Yali atuuza credentials za mukulembeze. Za mukulembeze ba agreement bo bakola bintu bya makuru mu gwanga besimbye okubukulembeze balwanirira dembe lya bantu okyali mu birowoozo bya kulaga abantu bisambi. Zali omwana oyo mutu we gwo bamutu omanye mere jari anjimu omwana wange. Omwana wange ku Myaka nanga akyalaga bisambi mbamula mutu njabika bwa bisina ye. Tugenda fene magombe. Nze mbamula mu omwana wange ku Myaka nanga alaga bisambi ndikoze pata mujje mulabe ekisambi. Ouga mulaba ku kisambi bwoddayo. Ekisambi ekizadde abaana musanvu kyakiraga egwanga. Abo mukyalo oyo yewummuzeeko. Mukyalo oyo yewummuzeeko. Benjamin mu bali mu bintu bigasa bantu oli wano tumalira budde. Olwaleero twandibadde twogera ku decision za Zari nti ayogedde bwati wano mulaba kinaakola naye ali mu bisambi kola bipate pata abantu be musoga bali eri baffe enjala bantu baavu bali eri waavu olemereddwa n'okuyiiyamu ekireeta werosi eri obulamu bwabwe olwaleero banege gyogedde bisambi n'okuliranga enjala ennumu omukyalo oyo yewummuzeeko
Kulaga ntiyachali mu lugendo lw'okwonoona abaana b'abantu.
Kuda final chano kuhuri tujia kuda na wiki jadu la president nyongela wongizi kujukiza at Hong Kong properties yukada imide vateka mwe sente wa mune Jolly restaurant and bachileka ne Calvin Kayanja Immigrant Care Services Uganda kutambula na wo bulirula kwa president omanya umanyanti evi tuitambula bulonji president wali wa wabuzabuzaba na Uganda ndi wali emirimu e Ukraine. Ukoze kwenza wa jasi, mburako kwenzi ze mbulida. Nukulonde bikompola. Nukulonde bikompola. Mbavulide, emili mwejiri uje baba wagenda kukole. Laba kwenze batia. Mwukureine, yoro taro. Wali yoro taro. Katukubilizeba na government ya Uganda, ntiyeliyoba na Uganda bali mwukureine. Bwadeteba na vayo kugamanti vita agabu yambi. Newe wawa nzo kubanti, te wanabe ila umakubo mwabaita. Tufayo. Wale nyonyizi bachime. Watu wende nyonyizi afeze. Wabere we teka teka. Newe tupate tusobola kubanona. Government ya Uganda ngeita mikwano jayo. Eshitegera. Ate government ya fayaku kuko kusawa. Mkwete ka government ya wandu njite yomu zanyo. Ngeita mubakoriki vayo nga Amerika na mawanga gajaya ya wandu. Okay. Tubasaba. Mugambe kuba antu wa batu yambe nyonyezo weziba zigenda mawanga gabu. Batu tere muko ni kuba na Uganda. Ochimanyi tituwayo utuwa kudami yako wano kubali baba Afghanistan. Afghanistan. Yeah. So changu nyona muna Uganda kubukudami zibwa ewalala. Yeah. Neba mujaworu vanyuma. Kubaba Afghani wano sebo tebache alivu baba tuwa. Baba tuwa. Wano batu nya obu tonya katono nyo. Tebaba na antebe. Afghani. Tebaba andala o tebaweza awa ndewi. Baga mba kumaduga wana Uganda agariwa. Yes. Ketu ni zafureka wa mufangani. Ha, itamuda. Yeah. So, na bantu bafabali mugwange yo, tusaba government ebalowoozeeko, wabewe nkola, ebatasa. Kubanga, mugwanga lya Ukraine waliyo olutalo. Mza Ukraine, UN ya nimbye ne NATO. Sanja gani za kuba siku jimara wengu. Nga mwole mu meeting, kwa hivyo naku. Kwa hivyo naku vakira. Senga ya Afrika ye chikona. Senga wa wazungu wawo batitizi. Obaba sosozi, seka Afrika ya wande Russia, yelina mufirika mnalagwe kubwa. Kwa nikuwecho, ama ensezo zize zitabangula mwanga Afrika. Chovala banzenda banya bantu wanawezi kulida kubazungu. Na ya bazungu wa waine migendele duwabi hawa. Tebagali la dala mufirika kutebe nkira. Wano Eribia, Gaddafi yata abantu bameka. Batono nyo. Na ewa astule nyonyi. Nga ba ingide wando kutabangule guanga, noru wate litele iranga. Mishitekende. Eribia, neko mtu nakube, na wambe, sinakula bichi, uruwate mafanda. Bali mu meeting, nesa wedo etu okene na wacha ali mu meeting. Bako ze meeting weeks isa, omusaji ya kuba. Emili mujiri uda watu. So emili mujiri kata, njagali ya dalabale nzi, mvubuka, ngatosu samiaka ana, ngatosu samiaka asatu mumu saamvu, osoboro kwera. Iteli yomukade wana ila. Haa, tuwa gala wafubuka hawa tu. Upsi, gazi chalitu. Omukade wa ya kona wakona. Umusala. Umusala nga kucha akumala. Kwa umusala kutamala. Iye, neka choli kumiaka ano inana hawa zukuru. Ola vidido mwana no muzukuru. Inana, guanga likubanja na ne misore jachogamu. Ezi kwe, wali wane guanga Uganda. Kwe baba bewola. Baga wanyantia wana Uganda vyo mwaja kusasula ye imituwa longa vili ya vili. Tuzeyo kumumbie chikumi vuno. Nenge kwanga licha kubaja no kutepe wala muza chogamu. Hii kubate kwa bofu na mpola toto za. Ileke zami haka asapu kunda wansi. Chiangu wano. Tusu vili ya danti wa yabamu na amanya agakola. Ataba muulize. Bantu wabakuru wabaine ntonda agendo kula mula giraringa ata ya muzara. Gwe nare seka kuali miaka jamu tabani wa ngambo kwele wano. Nera vina nti ya japona. Nebagamba wana Uganda tuline ntonda. Hii nika miaka. Miaka jezi. Hii muzeyo mula gira ya labanga ato mwana yukumbo li boss. Kari, President. Wewa lejol na kuruwa lero tunadamu weekend. Ya, it is the final channel of B in the North. We out.